Mukulikeyo mukuzika lisomo jabanange mukulikeyo mukulikireyo dala naye nga bannange ebintu byensi bitumaliramu bwerere baganda bange omusajja ku sente ze yabadde nazo ku bintu by'abantu bye yabye ne mu muzika mu kantu we kati zenadde nize ba muzike mu kisaawe nambole ne bamutadde mu kantu we kati ne ngamba bintu byensi tubyesonyiwe kakati abasajja nga bamaze omusuulayo bavuddeyo misinde nenebuuza ani abagoba ani abagoba so abantu batusudiza bwerere basimanyi pei jene tugenda kuyimirira naawe bavuddeyo misinde wakati ewali yaliyo ndowooza ekyo nakyo kikukakasa nti munnange badde tebakwagala nabo kennyini badde tebakwagala kakati esaawa yonna tuyinza okudda mu pate segeera tuyinza okudda mu pate twabadde tukyali awo tuli misanyu yaffeera bwegusajja bwe gutukuba ekisirani musajja gwe ogusajja ogukulu kyukanga gwambadde nanika balange gusajja gwe wanyiziza nze nasuze n'enjala kuva ejjo siina kenaalidde gusajja ogukulu ne gutukuba ekisirani mwana tuli mupate twatukyali awo ne bananga ogusajja guno gwategeera diversion bannange nze nategedde ayina kagenda okukola wakagenda tujja kumulama nedda tukyali eno tuli mukusanyuka temugenda tumalako mirembe temugenda tumalako mirembe era tukyalinze omulalani n'omuntu gwe nalinze ndabe kulumbe samulabye mwana weri mumanyiyo ngeggule eyo eyo tukasamulabye so esaawa yonna tuyinza okudda party after party after party after party then we tuve eyo mumanyi gye tulumba mumanyiyo seba abasajja balabye ng'okututiisatiisa tebina kyebigenda kukola twabakangamu batiisatiisa nti tugenda basi bate ne batabuka kati tukoze tutya ne baleeta oyo akunama mwana gwe n'atuwugula banange mubeeremu nze nasoose kubiraba nenga ne mbuuka mangu nabadde nshealinze na vidiyo y'omusajja nemala ne njidiriti nga nga saate nange kindye ne nvaayo nga akati tulina kusabula akati ebyo nga biwedde twasanyuse Uganda yonna bannange saagala ate mukiteeke mu side emu taate simanyi abaganda be basinze okusanyuka nga bwe kyabadde kyogere ekyo ekisajja nedda ddayo wetegereze vidiyo ezo kubanga zikyaliyo ffe twaganye ozijjayo kubanga tumanyi nditwakikola nga kiva ku mutima nze bwe mba njogedde ekigambo sikyegaana nkiddamu nti nasanyuka akati bona ngamba nti abaganda be basanyuse ekitegeeza nti Uganda y'abaganda baganda bokka kubanga Uganda yonna yasanyuse baganda nga muli bangi bannange gwe akati twasanyuse abalina ennyindo empanvu bweziti basanyuse bakwegamba buli omu yasanyuse ate n'abo abeefuula nti tebasanyuse mutima be bamanyi kye bawulira kitegeera kati ate nze bwe mba nasanyuse kisobola kulimba nti saasanyuse nkubuulira alaali nti nasanyuse then mbate simanyi abaganda bali bankwe bwe boogera naye ng'ayogera bwatu yasinziira mu Buganda n'akola ki n'alumba nga tebaakulyamu lukwe bannange abasajja ne bakubuddamya ne bakusuza neolya emmere yaffe nodda ne bannange ogusajja guno nga bwe nabagamba mwewale tribalism oyo omusajja okusosola amawanga k'oyo omusajja ate abasinga bamubuuka banyankole bamubuuka banyarwanda ne bamubuuka Museveni ne kagurupu ke akatasusa bantu asatu kekali mu kubonyaabonya bannayuganda tuddemu tukwatagane okwegataga emmaanyi ensonga lwaki Museveni alwana nnyo okutawula yawula so twakubuuka mu ssabba twakubuuka tokyayina kiboozi kyoleeta bannayuganda ne bakigula wapi tewaliyo kubanga byonna abikoze biweddeyo natiisatiisa ne bigaana nasiba ne bigaana hatusibye boy hata ate twabimanyiira kati zibonga bontiisa tiisa okunsiba ngamba ishi ate ayo mbangenze waka gwe kyoyita emagombe mpitayo waka kyoyita ekomera mbangenzeeko ku biici okitegeera erirandiroodi takukonkona yadde olunaku no emmere bayabwerere kati oba ongamba ki
agambye n'okugamba anange oyo omusajja ye bw'alifa banange singa kisoboka nange n'alifuddeko olwo ninkakasa atuuse nioyinza otuukayo omwana nga enkuzi badde tezimala aa ogendako n'otyaba enku n'oleeta ne bongerayo omusajja ne bamucoma nga woli olaba ngomugaayi musajja gwe ne mutusiba nga tetulina musango jjukira ebiseera byekalangala nga yeegaana ng'omugamba gwe musajja gwe weegaana abasajja bakukubiranga essimu nga wendi namutusuubiza obusente emugaa tugenda bawa busente mu bipeeko tubiveeko kyogamba twali tetumanyi kyetulwanirira gwegwegwe mutwesonyiwe twagala nkyukakyuka mushegeera so ate ekirala bannange onoomwana nga teguziika guno ogusajja sitaani ezamugaana oziika naawe genda okinoonyerezeeko omutamiivu simulabangako ku lumbe lwonna ng'aziika naawe kola okunoonyereza okukko tewabanga anyway yo tuveeyo naye nga tunaddamu mbaagala nnyo bantu bange teri kuzikiza bano bo bajja kiwulira.